n'owulira ennaku nti okuva covid we yatandika bannange omusomesa alyaki naye nga tubuuzaamu ddala mu bivulu muno mubeeramu ki otyo abantu bano be mutadde ku mwanje essaawa zino mu bivulu Faluku ekibeeramu Mwenge Njaga Mayirungi. In this guise of Ndongo, it is very good to have entertainment. Every country has entertainment, but it is not the primary Gundia country. You cannot put teachers vis-a-vis promoters. Promoting what? Nti otula wansi ne obuuza ba police meka bali kuki njagala okuwajja no salo obubaka mugambe nga bwofe nnyo ku ba promoter ba bad black Faluku gwembuulira. How do doctors feel? Nti nasoma emyaka 6 bala ba promoter jeyo lunana education health sector abasawo ne batuuka okukalakasa mu covid lwa mutwalo gwa mmere nga be ba front line wakazi era n'ogamba nti chief lisena simanyi owolereze simanyi ebivulu byaffe byafa simanyi bitwali tugenda tutegeka mu desi nange. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Balamusiza mwenna abaganda baffe wonna wosinzirira okutulaba ndi wano ewa legendary Ismail president wa blogger wala jange nabo maze jaja ichuli ate lwachinga si all access worldwide King Kong wala jenti sawo maze andika sosoka muki siyenze omuku ba pioneer ate waliwo bazima jaja ba blogger simanyi adimize simanyi yani tojjange erinya jajja ku ichuli ojanyiza abantu ekintu kyonna jajja kitambulira ku ichuli owulira yakyeteekako wakwatibwa kubanga kuliko patent liri copyrighted patent ng'erya Bob Wine ne King Sir nzawo kuliko Bob Wine nje yayiteekako patent okakasa kati mugana wange ekindeese wano tubeere nga twogera ku nsonga z'abasomesa ebintu bingi ebigenda mu maaso. Faluku wano tosaayinza kuleka kati oba ina sister wanga musomesa mu training bwa malaya yes obwa malaya businga obwa teacher okakasa ate malaya yava kukubona akuwandikira ku WhatsApp okiwulira n'omukima n'omuwa $10 omusomesa asembadde okufuna $10 kyovola abantu bad black buli yekyanga bamukolako maki mangu ayinza okwabya ebyama omusomesa anayabya kyama ki kyoka nti temwatu wa kyoka kati bad black ali ggulu essaawa zino ne tiimu ye bamalaya agenze kola bamalaya blogger bamalaya association kigenda maaso mu nsi eno isima tutemeteme omuntu omusomesa ali eyo ategeere sector nga mulimu ebintu byesitegeerera ku ddala waliwo ebintu ebikwasa ennaku Faluku naddala nga sector ya education ekulemberwa maama Janet Kataha Museveni era lumutamale mirundi yayawa opinion n'agamba nti president yabalamu bubi yabalamu bubi okuwa maama Kataha ministry y'eki education nene okitegeera erimu emivuyo mingi yali yeetaaga hands on okitegeera naye kati ne tugwa mu pandemic okuva eyasooka abasomesa baweddemu pride abaana tebakyalina pride eri my teacher Faluku nze nkyalina bateacher bange waliwo n'ensonga lwaki bateacher tebakula nababuulira abantu abatakula oba beekolako baki naye nga omulimu gwe gumukiipinga ki Faluku oyinza okuddayo nosanga teacher we yakusomesa mu nassale nga we yali ate tebafuna nyingi tebafuna sente naye n'owulira ennaku nti okuva covid we yatandika bannange omusomesa alyaki jukira omusomesa yasomesa DJ omuyimbi ne woba wakoma mu P1 yasomesa promoter yasomesa ani ne woba wakoma mu P2 ne woba ngo omanyi nyiga computer waliwo yagikola ki yagisomesa iyo teacher yebandisoose ku agenda ya Geno nagamba naye tukoze tutya wanu bayina association tebali scarce tebali disorganized enamba emanyiddwa
abasomesa aba private otyo egyo emitwalo 10,000 gye bawadde bannabbanja prime minister with all due respect babadde basobola okugamba ticha owa private ali kuki kati owa gavumenti nno kale kachajja anti yo gavumenti obeera government teacher it does not matter gavumenti kyekola ki tuli ku private kati asinga obuzibu ye private teacher kubatoyinza buuza eddimansita yazimba ssomero lye landlord yazimba essomero lye nti sente zwaganze nzijjewa kati private teacher ono emitwalo gine 10 gye bawadde abantu abali vulnerable gyandibadde constant mu bulamu bw'aba teacher aba private schools kuba tebamanyi kijje bidda yes tugenda reviving after 60 days tugenda reviving after 70 days tugenda olwo mu December naye abantu abadde teacher n'asiba nettayi waliwo ali wano ku Garden City bw'oba oyitawo ku Garden City waliwo omusajja atunda paani mu suuti gwasibira mu kibbo yali teacher yagamba tasaa kudda mu teacher omanyi lwaki paani asiba w'etaano na 10 naye emmotoka ziyitawo 5 10 agenda osibanga ozibanga ali mukamu ng'omuzzayo mu ssomero taddayo but where will children get morale to study education as a course, to be proud teachers as a job and career? How? Nga teacher atuuleka nawulira nti omuntu akeera n'agenda apangisa ekisaawe ekazo emitwalo 8 n'asibako ekiveera n'agenda aleeta Roden Wai Kabakko Shiba n'abawa miliyoni 10 Shiba 6 Kabakko 4 n'ayoola miliyoni 2 mwaga mu 5 gavumenti gwesinza offaako mu time naye nga tubuuzaamu ddala mu bivulu muno mubeeramu ki otyo abantu bano be mutadde ku muwanje essaawa zino mu bivulu Faluku ekibeeramu Mwenge Njaga Mayirungi in this guise of Ndongo ne zina nga kwotadde in this guise of Ndongo obwenzi okubba abantu amasimu tobimanyi mbimanyi ne isensi y'ekivulu kyenyini ng'okigenze mutofuna nakyo oyagala olusi sound biba byonna biki bifu it is very good to have entertainment every country has entertainment but it is not the primary gundi ya country you cannot put teachers vis-a-vis promoters promoting what bana bamekanga bidongo muzadde we yagenda kola Abu Dhabi mama we ali Oman tata we ali mu America London Dubai Canada California Michigan Thailand Japan omuzira gumukuba togumanyi asombe amaji gamumenye omugongo naye akudde Uganda omwana we yayononekera mbiki mu bidongo ekisooka bintu ebisinga bibakola bya stunt nti simanyi ngulidde lirya jazimini emmotoka byakiyai omuzadde akwata omwana we agambe genda mu kuyimba kumbe nga tannagula ku ki ku mmotoka Faluku we are in such desperate times nti otuula wansi n'obuuza bapoliisi emmeeka bali ku ki njagala okuwajja n'ossala obubaka mugambe nga bw'ofa ennyo ku bapromota babadi bulaka bamama fiina simanyi basawo baganda simanyi bayimbi gwezoyita special interest group sizo nga kifulisena njagala omanye nti tulina abaana 12 nga bakwatibwa bataata baabwe mu lockdown njagala mutegeeze tulina abaana mu 1,000 abafunye embuto teenage mothers twogera ku teenage what mothers ng'omwana muto twabadde tugaba emmere ne kulutumu nga tugabira abaana ba 14 nabalabye 15 nga kifulisena enso okubalamu vali ey'amaanyi wandibadde awo nga ddala kifulisena wandibadde waliko waki vali ng'osala entotto wamu ne muganda wo gamba tukoze magezi ki okusoma naye kuba kuli vacho where are the materials
omuntu omunaku asoma atya virtual tewali sensitizing team mu byalo radio ze bagamba oggula buli district abantu basomereko maneya ne mie baba wa data bagende online data wa bay 12% gye bassa ku data omuntu agisomereko wano awa zeze sente azijjeewa otyo so ze mbadde njagala abantu bategeere nkuba omulanga nga mpita maama Kataaha Jesse Muyingo mwenna abakola mu education bakulusumu muzaata simanyi muyina PhD mukozese PhD zino n'emaloboozi kubanze sisuubira nti ze isima ntuuka mu office kulusumu gyatakola ki yatatuuka naye nagamba ensi yakyuka oyinza olaba nga te kulusumu nyinza omusooka mu office yes ewa Janet wonna ensi yafuna paradigm ki shift so kyannaku nnyo Faruku kino tekiriikaani obaani kuba abaana bafuna embuto nga bato banupu ba DP ba FDC banapawengwa benalemu this is a very big problem ate ng'ogigasseeko nti tugenda ku producinga mu abaana abasoma okuva covid we yajja ne bino bibadde bageta nti bibuuzo half baked tebalina basomye fake okakasa basomye eki abaana bafunye bunabona sibiki ebibuuzo bakola pulaani eyo bakolera ebibuuzo ebigonzeemu engeri gye babaddeeka kati oyenkana ebyo yasoma mu 60 ye lwaki bwekityo wekiri simplicity kubanga teweza wa image senga babalese ne babawa bye twakola mu 60 bonna bandigudde okakasa yes omayebuzo twasomanga education infu yafu oyinza otya okuŋŋamba nti nkwata omwana wange muweerera obusomesa oba obusawo Faruku tusoma ne batugamba bano ba medical student ne president agamba bafunire engeri ba scientist eya science gye basomamu era bo bakolera mu malwaliro tubatyana nnyo baba n'ebitabo simanyi chemistry simanyi PCM emyaka 6 ali awo atoga mmese bwakuulamu emitima wakuulamu ebibumba nti nasoma busomesa yetololerawo emu 6 jafuna emu 6 ng'atawa ayise obusawo kati S6 nga tewayita na bulungi ng'olina principal passes biji obeera mu parliament ne basooka bakuwa ebibiri ebyemmotoka ne bakuwa 5 g'amasuuti otyo ne bakuwa iPad omukuumi driver assistant okitegeera kati how can children be motivated to become doctors? They can't. How can children be motivated to become teachers? Ate bakuwa kamwe enkaga nga kajira mu time. Ato ye dokita akoze internship wa mitwalo 8 vao nsanvu yes emitwalo nsanvu nga omufere w'ebivulu alina million 165 lunana. So there is no longer pride in education, neither in medical. Yes. Faruku gwembuulira, how do doctors feel? Nti nasoma emyaka 6 balaba promoter jeyo lunana sirero si bala byakomye mu S6 ali member wa parliament kati ngoba gwe Faruku ogenda mu kiwa do event nange nsala nengende mu parliament kwa Faruku nzo oli mulungi mu chemistry mu kulongoosa naye you are demotivated. So education efa education health sector abasawo ne batuuka okukalakasa mu covid lwa mutwalo gwa mmere nga be ba front line wakazi era n'ogamba nti chief lisena simanyi owolereze simanyi ebivulu byaffe byafa simanyi bitwali tugenda tutegeka mu desi nange ebivulu bigatta valiki tetuganye basasula omuki omusolo abamu nga nawadde tebakola ki tebasasula naye kyogamba promoter in music industry ye second oba first oba third largest musolo payer. Wano company single sasula emisolo zimanyiddwa MTN, Nairobi Breweries, Airtel. Tugende mu UR etulabe sekita eno gye batadde kumwanjo ereeta mmeka
anti kati wano wenyendo okugambira Faruku ensi yafuna paradigm shift kyova tebategera lwaki ndi mukadde naye ndi kuonu ki online abakadde bangi balabidde ku nze because ensi y'okusirika yaggwawo the moment first created social media era oba olaba abantu abasooka yonna baba yakabiyiga sibyagala byabaana bato n'omugasebo juza muntu oli wakinaanula wobaga naggaana akawunti otyo kakati eyo mind etakuganya to change where it is necessary yeretedde abasomesa obuzibu waliyo institutions zoyingiramu nekusibirayo nga okatolaba okukola mubakadde ebweru tokkirizibwa kwogera biri ku ddwaliro ly'abakadde breach of contract kati n'abapoliisi wekalakasa ate ng'oli trained kukwasa mateeka wadde onyigirizibwa wadde otyo lawyer nti jaji omuvuddeyo wekalakasa mu media kisaa kye kyamutwawo tokirabanga yali Bulaaya kakati n'abasomesa we beesanze wano bali mu kattu nti omulimu gw'omusomesa kusomesa mpisa nga tonnasoma kirala kyonna balina okusooka bakuyigirize ki mpisa katalina bw'avaayo aleekaane ng'ate shift yakyuka every dick Tom and Jerry ayogera yabakafa ensonyi ayina ensonyi vaawo ye kyetuliko kyatandikirawa mu kyaki kitya gwe teekawo Kanani oteekawo Bugembe oggulewo ne Namirembe Kasidulo mu ddakiika 10 nga Kanani ejjudde lwaki anti shift edda nga tugenda mu kyaki etutuula omwo ngenda mu nsi mulinda kwaya yeyimba nze nasomera Nkoyo boarding primary school ngenda mu nsi ensuubize ngenda mu nsi ensuubize Mukama yeebazibweyo gye ngenda kati naye nga kwaya yeyimba naye nga balamutudde buki butuuzi bano nedda oba ova mwanjenwa oba oli mu mini oba otamidde tewali aggaana yingira ate endongo neryoka ekuba kiro kyonna ne bapasita bato ne bazinamu kati bano ab'ettawo kikatuli kye ery'emirembe tebakyabalabawo abafiisa ajjukira balondanga basajja bakulu ensi edduka okitegeera kati baagala Bugembe gwe balireetinga naye mu vidiyo muki okitegeera kati eshifuti neggalyayo babishopu ne tubagala ne tubagala tulaba n'abawalimu webatandise okweyingiza mu nsonga isimaye because bategedde batandise obbaggalirayo kuba gw'osomeseza ku muzikiti yokka okitegedde so eyo paradigm shift ffe gye twalabirawo ewala n'oyingira nenyingira nemanya wesitayingira bansibiddeyo today anyansinga eddoboozi wagaana okuggalirayo nagaana era kati gambye wolaba wano shift wejja oluusi ekwata era olaba bantu bangi ab'amaanyi baluddewo joininga TikTok agaba byabato neddago that's another space what matters is what n'akahamu kako weekali nako bekegatteko eyahamu ate nayo bagyegattako tolinda mulembe kuleka tolinda kuba kati ebyo ebizimbe byaweddemu business hamu yazze ku bino hamu app hamu wave hamu online app ayinanga mukaaga okumaintaininga business so nalabye omusomesa ali mbawulira kuba bloka yes somu nokuba bloka abalala bagamba nti owaimu abajavunye emirimu kati ate okuba bloka omusomesa kibi oli weyawadde comment owa ekibi lwa nsonga oluza lwaki bw'otuuka ku LDC bakugamba oyambala essuuti bandigambye n'abasoma obwaloya bajjenga ki nga bwe bali olowooza lwaki omusawo dokita olowooza lwaki bannansi bambala ettaawo ddamba dokita ye n'ayambala lya haafu buli kintu kirina emitendera buloka mulimu mulungi kwata asoma oba agwagala ogukola do you get it naye gufuuka mubi nga you have descended me from being a lawyer tokuba buki buloka temutukwata buki bubi buloka mulimu mulungi osaana okugujjamu sente nnyingi ezisinga ez'abasomesa naye woziti ye kaliya yange abantu abamu tebaliiwo okukolerera sente nnyingi
Kyobula abasomesa babaddewo era nga bapromota baba ne ssente abayimbi ne bagula z'eskaledi tewali abanyiigira kuba yakkiriza ofuna ekyo kyalina ofuna mu nsi wali kye tuyita addiction anti walowooza addiction ziri ku drugs bw'ogenda mu Europe waliwo abaana abazungu ng'ali addicted tu mulimu taba na mukwano babeera bawala we batyo bawala b'omuwala governess gwe yali awasizza kati babayita job addict ngayagala mulimu gwe baba ku mulimu taba na fulendi ne bamuwadde ennaku za live ayitawo ko olw'eggulo nga yeetambuza addiction so waliwo omuntu ali addicted to his career as a proud teacher kitegeera naye bw'omuzza ku bulooka nga si echoisi omuntu abuuza nti General Salary nawuliriza sekita emu yokeeye y'abayimbi kitutabudde nti over and over but the thing is General Salary abamulinaanyi banguyirwa bano abayaaye bannaabwe okwawulagana eki amangu kuba General Salary ne wanaayita abasawo n'abasomesa balina association zaabwe kati n'abaana abawa ssente bateeka ku akaunti yaki ya association ziyita mbabulooka kati bulooka waaba tajja kuteeka ku appointment list obamanyi gwe ebyeggulu bakuwa 8 bakuwa 10 ofuluma na 4 ate baani abazijjayo abazikuunyuula okoleza appointment waliwo babulooka baawaawo nkutidde ebijambiya biri waliwo bimanyi nagendayo yatuwa 10 twafuluma na 4 ng'omukaga guzzeewa kati njagala okutegeeza nti kyo kyekireeta obuki obuzibu ne mu State House kyekimu ani agenda okubulokalinga to the order paper y'abantu abagenda olabwa wali explanation yo bakuleeta mu maaso ga general ate ono isima jeno yetalaba nti omuntu ono before covid namuwa kale mu covid wano kuba kiseera si kyawala nnyo nga promoter mpula bafunye billion 5 mu million oba million 0.6 wabadde wakayitawo ndowooza nga mwezi ogwo essaawa zino bonna the thing is bazzeeyo bali mu maaso ga musajja yetalaba jeno yayogera alaba yagamba ino business mulemedde okugoba wano aba Nigeria nze ngenda giteekamu ayagala music ku mutima okiwulira ate obuzibu twesanzeemu ne jeno w'omusaasirira nti ajja kugamba isima aba education abasomesa balina ministry ennamba nange ndi mwenye naye ate agikulira mwenye nnyo okitegedde ate ekirala w'omusaasirira nti senga yeeteekamu okuyita abasomesa oba onafuyiza nnyo maama abo n'abaleka kw'ensonga gy'enzudde lwaki abakola ki yabaleka that's the only thing ekiyinza okubawo nti kati mu bino ebintu bya gavumenti wewala nnyo yingira mu sekita y'omuki y'omulala abagriculture bagamba nti ssebo gwe yali atulimu ebyaffe ensonga zaffe zaggwa agriculture yatereera agriculture yamutereereza ku personal level ye nga jeno ti Uganda yonna erina tiles tiles tozimanyi ezekape nzimanyi zize kati Sylvia oli Miss Uganda simanyani ate okubanga ye supervisor wa wealth creation Sylvia oli kati Sylvia oli wolaba nga ye wealth creation olowooza ayanguyirwa baani bagriculturist oba banna ababadde music industry so bakamiliyoni tolina banenya bo balina omukisa at the time we beetaagira ebintu bino balinawo abantu ki baabwe wealth creation is a very good project but erakinga sensitization isima mu byonna kyekirina okukolebwa ekituufu muzeeyi Museveni aveeyo biki ebirina okukolebwa kuba abayimbi bannanga abayimbi abantu bagamba bannaye abayimbi tetubategeera bapromota tetubategeera industry ya music efuuse ne bakwata nawulidde biliyoni 7 bagitadde mu e-concert tukube ebivulu pa weekend wiiki 5 mwezi mu 2 bo basanyuka tebamanyi nti bagigemye jena agimaze ogikola ki ogigema bonna bali under ki him n'olw'ensonga eyo jeno ye mugezi ategedde ekintu kimu how do I take on music industry as my entity kati kyekino era kyobalanga bali mu misomo yaleeta b'expert babagenda mappinga music bano baliwo wali kulaba bulabi bwe bamala badde Kampala naye nga ye music industry abamaze
kubanga bano ba Bobi Wine abazze bameruka babawadde ekyokuyiga ngo weewuunye lwaki muganda wa muzeeyi agiriko lwaki kubanga kugaye tuli mu vocal world Bad Black lwaki gyali okitegeera nange nayogeddekera bankubidde nti oyinza okujja eggulu bakuyise ne magamba ani ampise nti jeno yalabe video yo era simanyi ne mugamba naye nze nakadde wasinza vuga kilomita ezo zonna jeno banja bakuyise ogende eggulu jeno banja galampereze ku helicopter helicopter ye kukima ye nkima nate enzize kwolo sina manyi nze wesitasula wembeera mpulira bubi netaaga shawa yange netaaga buli kimu kyange sikuteeka mwacholi in era ade bankubidde simanyi ba mutima mutima gyali ne mwa mutima nze sigenda kujja ggulu sina kyenjagala ggulu isima promoter yani kuba kati enensi esobeddwa promoter yani omutuufu promoter yandibadde Jeff Chiwa promoter era w'ensonga zo anti-promoter, if you are promoting an artist's music, you take on the entire person. Nga olaba nti Shiba ali directed wa wana abeera Shiba tayinza beera wantu watagenda sasulwa. Kyokola nti mu amidst of kulwana kuno abayimbi bawala bokka be basigaza pride mukulwana kubanga Rema tomulabye eyo Shiba tokoze eki tomulabye eyo neka spice na kotokoze eki tokaliyo because management zaabwe zezibatambuza mu mivuyo gino gyonna egiriwo gulu kwa bamanyi oyinza battira brand mbantu abantu ne batategeera kye wagenda kukola ggulu ne bakutwala nti nga olaba kati buli muntu musabirizi kati abantu banaakulaba batya ne basasula ssente okitegedde abantu banaakulaba batya ne basasula ki sente tebasobola sasula sente because bakuzuula nti nabo gye baba baagala okugenda naawe gyokola ki gyobeera neoba oli ogenze kukolayo birala oba mappinga music oba kola ki naye bwe bategedde mubadde mubalaga simanyi mayumba simanyi nagulu agundi tebiriiwo batugamba simanyi era lutala ayina ennyanya watermeloni simanyi nga tugula birime mweno covid bimumala oba ne ssente simanyi ajjuza ennyumba ebuwaate ali ggulu nze njagala okugamba Faruku lutalo nawuliranga eyabigaana mbune e-concert sente yazizaayo yali yeepanka agenda kujja ayimbe okakasa nkutidde bapulaninga bonna mu Superstar Music Association bazire concert nga bategedde yabalunywa ne baagala bagikube era n'omukulu Balamu n'awandiika nga tebamanyi e-concert ya Jeno era baagala otuukayo nga Jeno alaba e-concert $1 million deno tulabe bali babeereeyo bali bakozesa divide and rule era yasooka kujjamu $1 million tutukuwadde obwa board ku UNCC kati wala $1 million bamuwadde nakkiriza anaalwana naawe atya nga gwatanafuna you get it so n'olwensonga eyo nekibanga wekityo kikola ki so aba promoter abatuufu tulina Jeff Chiwa ate tabiriimu ne manager Roja bana abali eggulu Balamu lakini balunywa lakini lakini Emma bachi anti abo business partner n'abayimbi kyova olaba nti abayimbi abanene batandika okwetegeka ebiki ebivulu balutalo babebe bawone midomani ono midomani Abitex oba balunywa midomani you get it kati bubuze when was the last time Balamu yategeka ekivulu kya bebe banga dene anti basotegeka byaka miliyoni kubanga money maker era wozimuwa nga akola ebimusanyusa wezigwa nga muddamu muyimba you get it ne kati bebe yabala nti mu mwaka nene ebivulu bimeka bisatu ninakosa contact zange z'abagagga ne companies zendi Royal 2 ne Lutalo the Haze okiwulira ne bamisacho gaggawala nga Eagles yetegeka kati bide byankutegese bye bireseze baliro pazo obuzibu we yakuba gendo okole mmotoka
yakola milioni ezituuka ne 4-5 ng'azikolera ngazizenga ng'azikolera ba middleman kuba middleman akutayiminga effort yonna oba ogitaya kuyitisa omwo toyinza kugitaya ku kivulu abantu abo banyonyi kati gw'ogamba kaniyo oluyimba kanjiyo oluyimba n'olukuba tibadde simanyi double bed mazongoto double bed mazongoto kati yali nakivubo nga n'ekitanda weekiri yafuna mu double bed mazongoto bamanyi otegeka ekivulu kireeta pressure nyingi oyinza n'olemukola ki okuyimba kati bajjamu kulasiti awo jukira balina contacts ku bifo era balina n'amaanyi ng'olina venue gy'oyagala nga wamumye show n'agyekiika venue okitegeera Steve Jini wamulabyeyo sinamulaba tategeka bivulu bya Fenoni sinabamulaba tategeka ebivulu bya Fenoni abitegeka waliwo asinga Steve Jini otegeka tewali Alex Mwangi taliyo kuba ye kati kyali waledi business ye ne womwa 5.6 billion tezimumala senga space eba closed you get it kati ate no munanga kakatu okalaba abo abayimbi abato bakafunyemu advantage anti omuyimbi omukulu akyayiddwa okakasa nkutiti bayimbi bato baliya mu voice bakapeke ba Victor Cruz ogenda laba baana bato ba mata oba bambi tebabirimu ebintu abasajja bakyakuba nsi bategeera kati bano abantu bagenda twalanga ba business people batule ku bukiiko era mbasanyukirako kyali wange DJ Michael gobirwaniridde osaana obe ku bukiiko obwo kuba time eki yeyo naye nga nkugambye bisudde pride kubanga abantu bagendera ku kye bawulira kati radio zonna abayimbi bali mu kusabiriza abayimbi bali mu abayimbi abanene yenjiri etambula kugambire bawase batte sente milioni 5 nti awangudde kadonkamu Sebbali yagwa mu nfuufu n'asiita ng'omwana omulabo ngenda kuddayo nteekawo embiganye eri ewajje n'ateekawo ddulama yakola ki yayita oggakyebula Bad Black ajjatuuka ali agambe nze watte munkolako njagana nina ne kasitoma gwe njagala ogenda ogguza babwa okitegeera mudde wali mwogerero yasooka ave mu meeting abantu bano bagenze ku mapping music ye balina obumalirivu basoma mapping gye bali babaleeta timu ya expert ba mappingira geno bano bali yokola to fit in kwa hiyo babadde balina omuliro jena ayonoonya industry ekoze eki kati gye bajjeno bageza bebe jangu lutalo jangu kamiloni jangu palaso jangu wizo jangu kati omudomo gwa jena ayonoonya industry ne bwogongeza ngo oli omu gravity abantu bagate gravity ayogera bikinga bebe wa naye jali bebe bamanyi ki industry ninga ye jeno yaleta daba Israel ba expert mu kumakinga music gogenda nga yimba buyimbi industry egenda nno yatugamba yatugamba jeno n'abagamba muganya ogoba wana aba Nigeria kambe egobere kyaliko tweyanzege naye nga jeno muwobo bako obusembayo ku education ne health jeno njagala mugamba kale ne waba tabayise abulire kubasobola kuba kati ye image y'abantu balowooza afa ku bantu baki bamu naye nga wenkugambye nti nejje n'obutayita maybe ba teacher it is because atabatwala mwenye nnyo ku jeno gamba nti ono muganda wa Musabba ate oli mukyala wa muki Musabba kati jeno sabe naye waayingirira ate n'ayita abasomesa abavodde maama abasomesa bakole ki abasomesa batandika okwevaamu bampite bambere eddoboozi lyabwe obwogerere siri wa bbeeyi nnyo milioni 4 gammala mbogerere balabe naye beetuddeko nnyo bakuba paani beekonsoli nze banakuwadde abamu bagenda fa kikutuko okimanyi nti amasomero gali ku auction nalabye amawulire wano ate kati oba olikozesa ki kyekigenda mu maaso ekigenda mu maaso ye pandemic gwe tukola ki gwe tulimu really president abafa ku bantu kyangu nnyo abaana abato okufine a big number ate nsi wegwamu abaana abato ne bafine a big number you can cause chaos kuba nobo baana bebafa abaana babazadde muntu omukulu bw'ofa
kali naye nga abaana so nze njagala bakubira omulanga nti jeno toyita abapromota bokka waliyo ba teenage mothers waliyo abantu bangi abeetaga okuyamba naye neoba tobayise tegeeza bekikwatako kubanga mpulira bakuyita government chief listener ekifo sikimanyi engeri gye bakigabamu naye nga ebbanga lyokikoledde okisaana. Tuli powered by Sozo Property Consultant bagamba obwina byonna ebyakabi ebyomunju ebya restaurant ng'obikoye bibawe ne mugana ngo Sula Motor gamba gendawo ofune emmotoka Sula mbuuziza nangamba wayi emmotoka y'omusajja emmotoka eyo tebabanga bali mu comedy muno obubadde bwabwe bazanyira online emmotoka ntuufu enkya Kenya Sula Motors nji mutwalire yagambe nti ku mmotoka ya Ichuli njagala teekawo katanda nga ofalawo bate emmotoka awakana oyinayo abawakana abantu bambuuza nti emmotoka eyo ddala ntuufu oba kiwani baawano ne Sweden eyo Sweden yayise mu prime minister Sweden bantu be bali obeeranga nabo baŋŋamba nti waayi nga nali mbeera nga awakanya n'amutwalako oyo kaadi z'emmotoka we ziri omanyi tukwoyo okulaba emmotoka mu mawulire ng'emmotoka tezirina kaadi z'emmotoka oli n'agamba nkuwadde emmotoka gwone namuwa emmotoka naye nga kaadi tewali so emmotoka eno eri mu mannya ga Mr. Ibrahim Tosuubira yani ye jjajja Ichuli mufunye omukisa okuyigana erinnya lyange bagenda ozikuwa registration number eri UBK Uganda Bloggers President BKC yeriko nze nkyanyumya n'aba AF ngamba amajira Faruku kyola asirengeza mmotoka ya sikyatawana kadi yino amanye ebyemmotoka yajja kitegeera kadi emmotoka eno yani we yasula ate babanga teriiwo kati wano ne bubondi nawo na fake nze siiko fake nenfakinga buli lupapula tini namba nayo yino tini namba bajuwa baani yiyo aba babuuza bayiwaayo ina tini namba bannange teweesubye omukisa ogukutwalako ng'oyogera ebyanjwanjwa droni nnene emmotoka eno nga tetunnagenda mu kindeese wano emmotoka eno eva waani awatuufu bannange emmotoka mbanyonyodde mbagambye bbanga lyonna omanyi nali nga ntaabuuka ennaku ezo nakulaba tewansanga pasita Kayanja kati ngaawo ntamuuse kubanga era waliwo ebintu ebyatusuubiza naye tebikolanga ki tebijjanga batusuubiza nze kati nga we twayiwawo emibiri kati ate ffe tetusabiriza omukusuubiza omuntu aba akusuubiza okusuubiza likira ebbanja kati we twekyawa nga nze wommanyi nkera bukeezi nga omuzimu gwaŋŋambye wano nenjiwako Maulana video kati aja miste yamuyisa buki bulungi nangamba isima nkubiranga ku simu ku bintu ebiki ebimu naye nga even that waliwo yali agenda okumpa Mark X yali agenda kumpa Mark X nga lowooza oba mbyakwejalabya nemugamba aji nze ndi musiizi waki walanchi na ne construction company netaaga drone si because simanyi Benz simanyi n'abantu banga nti siba osanyuka nze mmanyi ebika by'emmotoka n'abantu batakola ki batamanyi but the essence was ne bwompa emmotoka ey'ebbeyi ng'eya Michael ekitiibwa kyayo formatic sijja so agitimbako bintu bya kombaka sina sente za bulango ku TV I need to market my company through kat what do you don't ask for a prestigious car you ask for commercial car kati drone eri commercial nti ebintu byange byonna mbadde nkozesa nga mbisuula ku site kwa sina we mbikola ki obiteeka abakozi bange babadde batawaana okitegeera ngina jamba za kombaka kuliko enamba z'essimu emirimu ginneyongere kati gwatalabira wala weebuuze isimu omuyita omusiru naye nga mu myaka eki ate njagula formatic buluteeke nzenze nnyini era ku nnamba empya endala so eno yakola mirimu gyo si yakweja gyange gimmala oleeta ssente zigula gundi ezo zibenzi kubanga bulijjo abagende abasaba emmotoka babe bawa emmotoka ogenda owulira nti bamuwadde benzi sibanyi bamuwadde empenkoni omusajja akwata n'akuwa V8 n'ogifuna n'ekulya ne capital yenna oyinza obulemu gitambuza service
Ajamisi binasiba abyogerako nti oyinza okugamba senga ndi mbulamu bwajani Hamisi naye agamba maintenance ya wakaawe miliyoni aga pade maintenance buli mwezi ayiwana ana emmotoka ya G500 Benz service nkago mupira gwa kamwana. Do you get the difference? So nga tuyigiriza nti ebintu ebimwe inatambulira mu leeni yo kati nze leeni ya isima ne bompa Benz wano formatic blue tech sijja gitambuza wiki gwe mpa drone diesel ekyetaano kintwala okisobola abakozi bayingiramu akalango kayite edduka eringa sasi. So that was the motive naye emmotoka yabawaja Miss Kigulu. All right.